Ensamira ya Lubaale. Lubaale alimu emitendera egisukka mu gumu, giba emitendera ng'ebiri. Alimu ekitundu eky'obutonzi, alimu n'ekitundu eky'obuzaale. Ekitundu eky'obutonzi ekitundu ekirimu okugenda n'otambula mu nsozi n'okola emikolo. Ekitundu eky'obuzaale kyekyo ekikolebwa ku kika. Ebiseera ebisinga okwanguyirwa olina okutandika n'ekitundu ky'obutonzi. Ekitundu ky'obutonzi kiyimirira nnyo ku nsonga ekwatagana n'ebirooto by'ofuna. Era ebirooto by'ofuna okulungamizibwa kwo kwe kutandikira n'omusomesa wo oyo aba amanyi, aba alina okukunnyonnyola obubaka obwo n'akunnyonnyola nti kino kitegeeza kino, kino kitegeeza kino, n'osobola okubeera ng'okola ki? Ng'okola ensonga okusinziira jjajjaawo bw'aba akulambukidde mu bubaka bw'oba ofunye. Era omanyira nti Lubaale agwa mu bitundu bibiri, eky'obutonzi n'eky'obuzaale. Obeeramu okuloota ebirooto, okuloota abantu abaafa, okuloota abafu, okuloota nga weegatta, okuloota amalaalo, okuloota ng'ogwa mu binnya, oyambuka ensozi, olaba obwereere bw'abantu, ente zikutomera, olaba ebiwonko ebiwanvu, embwa zaagala kkuluma, oyomba n'abaana, otambulira mu bbanga, oloota okuba akaana akato, oloota abaana abeeyonoonedde. Ebirooto ebyo byonna bitambulira ku kitundu kya butonzi era bye bimu ku biluŋŋamiza oba ebikulagira ddala nti Lubaalewo wa nsozi alimu ekitundu ky'okutabaala. Era kiba kirungi mu ntandikwa n'otandika n'ekitundu ekyo eky'okutabaala eky'obutonzi, oluvannyuma n'olyoka okola ebisigadde. Wabula ekitundu ky'obutonzi si kyakukuba mweso, wabula batunula mu bubaka bwo oba mu birooto byo ne bakunnyonnyola eky'okkola okusinziira ku bajjajjaabo ki kye baba bakuloosezza. Kaakati ebiseera ebisinga wabaawo emikolo egisooka okukolebwako nga tonnatandika, gye tugenda okuzzaako mu vidiyo yaffe enaaba eddako.